Jebufudeka maulire gala genyumba ya Baleke ya Sulamo. Mukatanga ngeri matabolu enkubeba defudemba. Ekiwaliriza aba BetWay. Okumuddu kilira n'ebyalaani by'amasannyalaze bina. Ng'omukolo gubadde makirire katanga. Muzoni ya chugwanya. Ng'agukulembeddwa mmaneja wa BetWay mu Uganda Adela Agaba. Nomo gesclave chaze. Fenga BetWay zino machines. Tuanonye machines zili high standard. Industrial machines. Simanyi sikena kugamba bei na yenga zi expensive. Na ye nwa kabira katono oba kanene. Tumanyi tagenda sima. Tubadde tuino wala nivuno vutini businga. Na ye kati. Batu wade speed boat. Era sawa zino. Simanyi speed zide tugenda kubanga tukozesa. Kukubira nga tutunga. BetWay mwebale nyo kudukira grupu yange. Era nja kusigala nga neva za BetWay. Nawe kenyini na mwebali mwebali dedala. Kujia kututu kila. Sime nyo, sime dedala. Baleke alina abaana abasukka mu abiri b'Alabirira ng'ayita mu kibiina kye kya Baleke Women Empowerment Association nga batendeka ebikonde wamu n'emirimu gy'emikono okuli okutunga ensawo, engoye, engatto n'ebirala mwe bafuna ekigulira amagala eddiba. Baleke ye mukyala munnayuganda yeke yali awangudde ku mudaali gw'ebikonde emizannyo gya All Africa Games nga yakikola mu 2019 bwe yawangula omudaali gw'ekikomo mu Morocco.